tugina funa yo hadithim ikwaragana ne yawma ashura ani abdullah ibn abbas radiyallahu anhu qal qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-madina فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء فقال ما هذا اليوم الذي تصومونه قالوا هذا يوم عظيم أنجى الله موسى وقومه وغرك الله فرعون وقومه فصامه موسى شكرا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن أحق بموسى منكم نحن أحق وأولى بموسى منكم فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه رواه مسلم عبد الله بن عباس أتنميزا عبد الله بن عباس أبي رمغاند والنبي محمد صلى الله عليه وسلم ورغاند لقوات غريدا بطاطا ورغاند لقوات غريدا بطاطا عباس أزار مفبكون مغاند واتتا والنبي محمد صلى الله عليه وسلم نيه يا عباس يلي متو من سيغار الصحابه يمكو الصحابه باتو اتي بسحابه بالي باتو بافنو مكسغوا مان يبايغا يلي مو نينجي بايتي بناكو بابيزي نا بيزنس تاينا فاميلي تاينا مشارا بابيرانغو مدرس بسحابه باتو عبد الله بن عباس انس بن مالك ukawukana koku bali banga basajja bakuru era nerero bwekiri osoko kagala kufula mu darusu ninga bagina kulongosa mchalawo ngo jitula muti bashaba bano Abdullah ibn Abbas emyaka jali mimpi ne bafuna omukisa okusoma elimu nga watula ni bashaba bakuru eya Abdullah ibn Abbas yeyeka yatulanga mu meeting ya bashaba bakuru bajeno إلى المدينة ومن بقى عمر بن الخطاب رضي الله عنه بقى بصحابة بمن بجان كوكو يشوى أشوانا نبقى يوم بسا عمر رضي الله عنه نفتونا بانا نغوي نيوا فينا ستباليت بجو يوم ليتا ميتين فاكين دي بويل نانجي نيو منتباني وانجي ينكا نوي نولي نيا ينا فينتو ليتا باتابا نيوا فيمو ميتين نبابوزي چبوزو bonane kibalima Abdullah ibn Abbas yachanukula nabagandiza mutegedirwa kimuleta yababuze kibuzo nti suratu an-nasr idha jaa anasrullahi wal fath etegezaje nati wali abanche etegeza Abdullah ibn Abbas nababulya chetegeza ngati bachiwuliranga nako agati suratu an-nasr yali eranga قربي أجلي رسول الله صلى الله عليه وسلم يلي أنسى يلي لقيت أجلي النبي سبب أي سورة كوكاكوايو كابوني ناكل لقيت نبرة شيئا بانغ الدنيا موسي نوابوزان تكوم مقبل كام أني أشجع بيجو يكتب بسحب أبو تبالي إمبا تبا كوبا فتوي تويجا كوي كازا لقيت آه والله تويجا تشيولي أنغنا كيجو aganti aha kati mutegedde ensonga lwaki omulenzi ono omuto omuleeta mu meetingi zaffe kubanga mumanyiwa eri mu mugazi era tewali kigaana muntu kubeera mumanyiwa erimu nga muto naye kyetaagisa kyekiriwa kukozesa bulungi budde kati Abdullah ibn Abbas wuyo atudde mbasajja bakulu Uthman radhiyallahu anhu ba Ali radhiyallahu anhu abatudemu Abu Ubaidata Amir ibn Jarrah Sa'd ibn Abi Waqqas Abdurrahman ibn Auf bunaz Abu Sa'd bakukunaf ni yadam ansa radhiyallahu anhu warda kati Abdullah ibn Abbas bamugeranga ko manyebyo tibogera ku munyenye mu munyenye za umma رضي الله عنه وارضاه اتugamba nti nabi yatuke madina ngasenguse okuvima ka sallallahu alaihi wasallama esinkana yo abayudaya bali banji nye madina abayudaya bebani
bibagamba nti basoma ddiini ya nabbi Musa alayhi ssalaam, era yeddiini yokka entuufu, ebisigadde byonna bicukuli n'egyebuli eno webali, babita the Jews mu luzungu, alyahudu omuganda abaita abayudaaya, naye nga bye baliko bya bulimba, si bituufu. Waga nti oli ku ddiini ya nabbi Musa alayhi ssalaam, ebisigadde mwenna muli ba muliro, so nga ne nabbi Musa bye yasomesa tekuliiko n'ekimu kibagoberera, kubanga singa bagoberera bya nabbi Musa alayhi ssalaam bamalirira ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Webalina okupointinga, webalina okusentalingira eta bayudaaya. قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء. ناس عند بيوداهيا بيتجدد عند بس يقولنا كل عاشوراء على عاشوراء شيفا معاشرة نمبر 10 على عاشوراء شيفا معاشرة نمبر 10 وقولنا من هو كوزي وانيو يعني الله كوزي من القرآن وَكَمُ فَمِلَزَ فِي وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَى أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَانْغَلَ نُومِ شَالَهُ مُمْبِرِنْ زِجُوفُ نَنَا مْبَتَيْنِ Talking this. Mchalawe wakata jobo mkwata mkwata ingo mwendo mjuvu namba 10 ibanzi jufu. Siku ya buzagu zeno toli iyo, neno toli iyo, mkuli jobo mtima. Afunobu na mwujuvu ngani namba 10. Kakati ni ya umashura, chigamba wa ashura, chiva maashara, kubanga luwa luna kubwa 10. Umwezo kwa Muharram. Nabiwa inasanga bayudaya nga basi waluna kuru ule kumi buli mwezo kwa Muharram. Nababuza. Niwa mga nati hatha yao mwana azim. Unakuru kukunafu. Unakuru nene. Anjallahu Musa wa kawmahu. Allah kwa tasizamu Musa nechibi naache. Wagarraka Allahu Firauna wa kawmahu. Nazikiriza Firauna mnyanja netimuye. Fasamahu Musa shukura. Nabiullahi Musa alayhi salam. Mukwebaza Allah nasiba ngolunako olwo, kubanga Firauna tekali kasajja kangu kati gomya abantu abe emyaka nakabatta kenani samasuti agatali gako. Firauna teyali musajja wa kusaga, abantu bonna bajja bayita bannabbi bannabbi bakibi batume, ye yaganze ndi mutonzi wammwe, suti nene jamaa. Bonna bonna abajje bajitia baganze ndi nabbi ndi mutume ndi ki ndi kabona ndi yagante ana rabbukumul aala, nze mulezi wammwe owaggulu. Ate nga yali akola ebyensonyi ku bakyala, wayastahyuna nisaikum, yali nga akola ebyensonyi ebyensa. Nabi Musa alayhi salaam n'alaba ngwasana okwebaza Allah eneba okwebaza okunene, kubanga Allah bwakolera ekyengera nga kinene n'okwebaza kulina kuba kunene. Nabi Musa alayhi salaam yalabanga Allah bajjirawo akasajja kali wandiwali wetagisawo okumwebaza, n'asalo basibe nga olunaku olwo. Nabi Muhammad bimanya nabagamba nti aye mwe muli babuze, nahnu ahaqu wa awla bi Musa minkum. Nabi Musa wange yajja kusomesa la ilaha illallah jensomesa, yajja kuyigiza abantu kwawula Allah nange kyendiko, nze nkakwatibwako Musa alayhi salaam. Faswamahu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama wa amara bisiyamihi. Nabi nalusiiba nalagira n'abantu ba umma ye balusibenga aweruva, natandika okusiba yawmu ashura. Niye ebyaliwo nga lamanza nti ennala aliikwa, era okusooka ashura yali wajibu ku umma eno, kubanga yali yakatuuka e Madina ne balusiba n'abalaba n'ababuuza ne bakimugamba. Kati ate atalina bwonga ayinza okugamba nti ekitegeeza eddiini yammwe nabbi yagibuuzanga bubuuzaawo mu bantu n'agattiza ati naise fatuwa.
siyabuuzanga bubuuza bantu nebyo yali abimanyiira naye enjigiriza bwe tebweyaggyako olwo sallallahu alaihi wasallam. Niye ate oluvannyuma ramanzani nejja kati ate yauma ashura najifula sunna sallallahu alaihi wasallam. Kati ate bw'atambula emyaka yalinga yeewala okukola akantu konna akafanna ebibiina biri ebyabula. Kyovula tokkizibwa kusaala ng'ozibiriza, tokkizibwa kusaba ng'ozibiriza, kubanga eyo enkola ya bibiina birala. Tayagalira ddala kubaako nkola yonna gye tukulamu nga ne bali babikola. Kyola tetuba na ŋŋoma masinzizo, tetuba na bide masinzizo kubanga byabali. N'engoye ezimu yazitugaana yero okwambala wenna wenna yero yenna okwambala wenna redi yabigaana babyambalanga masinzizo g'abali. Era n'olwaliro bw'olaba naddala bamajuusi, almajuusi humu lladhina yabuduuna annaar, bamajuusi basinza omuliro. Bw'olaba mu bucayina cayina obwo bufirimu bwabwe babeera mu bya yero yero wabimyufumyufu nga basaba bukando bwe basinza, yenna ayambadde yero. Ebyo byadda naatugaana okwambala yero wenna okujja ngaobona ku mikisinga oba topu yero wansi kalandala oba topu redi wansi kalandala, naye okubanga byonna yatugaana byamasinzizo g'abali gye babambalira. Ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallama byolaba ebyo tebigwa butaka, ate biba biwanvu. Naatugaana okwambala yero wenna, natugana okwambala redi kubanga oba ofaanana bali abasinziza mwezi okukala ate basaba muliro, balooza Katonda muliro. Yakumakando nakula bwati ati nagisaba nagisinza nagisaba nagizikiza, kati Katonda ate amuzikiza kati ati. Bwe yakirabanga okusiba olunaku olumu olwa Ashura n'Abayudaaya le basiiba ate nga baabula, naleeta enniya nti Allah bw'anandekawo omwaka ogujja la asumanna taase, nja kusiba olw'omwenda ola ashir n'olw'ekkumi. Kyokka ati naatatuukayo n'afa ng'enniya yali amaze ogireeta, naye ekyo kijja luvannyuma nga natera okufa kubanga e Madiina yamala emyaka kkumi. Amakulu yasiba emyaka mwenda ng'asiba Ashura n'akyekengera nga abafaananye n'ayagala akikyuse. Nja siba olw'omwenda n'olw'ekkumi insha Allah, oba olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu. Nina naafa nga tatuuse sallallahu alaihi wasallam. Kakati abamanyi ne batandika okusima okugola n'otukenenuliramu n'otugaayizaamu tujyemu kasubu, kubanga twagamba nti betulinga baana bato abatalina mannyo. Omwana omuto gw'omugaayiza ekikajjo n'omwana amunamuki otuzzi. Kati Allah atuleetera abamanyi bano batugaayize, bwemala okugaaya ffe batalina mannyo batuweereze tununemu kasupu. Kati wulirayo baddamu ne babigaaya, bagenda okumaliriza okugaaya nga ensiba ya yaumu ashura erimu emiteeko esatu okusinza kwa hadisi. Omuteeko ogusooka era nga ye adina gwe gwo wansi ogusembayo okusiba olunaku olw'ekkumi lwokka, ogwo omuteeko ogusooka era gwe gw'owansi era gwe gw'abanafu. Omuteeko ogw'okubiri al ausat ogw'wakati nga ye middle class kusiba nnaku bbiri, olw'omwenda n'olw'ekkumi oba olw'ekkumi n'ekkumi n'olumu. Olondako kyoyagala okusiba olw'omwenda n'ekkumi oba olw'ekkumi n'ekkumi n'olumu eyo middle class. Kati ate baleeta omuteeko ogw'okusatu nga al akmal ogusinga okubanga gwe mujjuvu, zonsatule mwenda kumi kumi na lumu zonsatule, eyo nga yeklasi ennene abamaanyi abatatya njala abatiyitirira ibaada. Kati kiri gy'oli okusinziira ku maanyi g'olina n'obujumbize bwe mu ibaada, kubanga amaanyi tegali nnyo mu mubiri wabula gali mu iman. Amaanyi tegali nnyo mu mubiri wabula gali mu ki? Mu iman. Tunsoma hadithi egamba nti al mu'minu al qawi khayrun wa ahabu ila Allahi min al mu'minu al dha'if.
omukirizo w'amaanyi ye mulungi era Allah gwayagala okusinga omukirizo omunafu. Abantu balowooza mumaso si mumaso, kawiyul iman wamaanyi mu iman, kawiyu takwa wamaanyi mu takwa, kawiyu fi lilmu wamaanyi mu irimu, kawiyu fi libada wamaanyi mu ibada. So si kusitula byuma nonera obummonde wenna baga nti hadisi yiino almuminu lkawi mukizo w'amaanyi muirimu. Kati amaanyi agakanyama nga nesola tewali bigasaki, amaanyi agakanyama nga ne iman ne takwa byonna binafu, amaanyi galiwo. Kawiyu liman kawiyu takwa oyo Allah gwayagala, khayrun wa ahabu ila Allah min almuminu ldaif, okusinga omukkiriza omunafu. Daifu liman munafu wa iman, daifu takwa, daifu fi lilm, daifu fi libada. Sima Allah ya rabbi atuwa amaanyi okubanga oliawo magumbagumba nga gumbagumba ze ziri kungulu naye nga biri bya amaanyi irimu takwa bya ibada oba kanyama obeera kaki kanyama. Kyokka n'oluganda lukwewunyisa, nze naye manyi kanyama kaba katini bwe kati, kyokka ate esajja eddene kubanga tebaga kanyama makulu katini. Niye bategeeza muntu ate nandibadde bamuta gunyama ennimi nazo zikwewunyisa baga nti kanyama ze okumutulako ng'alina ogunyama bwe guti nibalaga tasghiri bamusaggara mbu kanyama oga nti akatabo katuweza oga nti katabo nojayi bweriri eraga nti katabo kabakaki katonotono naye munange bye bigambo byaffe byatuleetera tosobola kubikyusa ate. Kakati mu ibaada zino weewuunya obusiraamu bwafangayo okulaba nga buli omu afuna waagwa. Kati dhaifu limani omunafu wa imaani ng'akubako olw'ekkumi ng'asirika. Kati middle class mu imaani ng'okubako bbiri mwenda n'ekkumi oba kkumi n'ekkumi na lumu ng'osirika. Kati kawiyu limaani ye azikola ki? Azisika zonna zonsatule mwenda kkumi n'ekkumi n'olumu. Kakati ate okusiba yawma ashura Allah kusonyiwa amazambi g'omwaka oguyise niye bagamba nti bakusonyiwa amazambi g'omwaka oguyise bategeeza amatono si manene. Ezambi eddene liba nga rock lwazi, si embuyaga tenyenya lwazi embuyaga era kukoolakoola busubisubi obwo bw'osanga nga bwenyeenya nga wayitawo empewo olwazi lwenyeenye. Kati amazambi g'obuseegusa la taasi ya rabbi aizo njazi okola ezambi olizisiwanga lwazi n'olituuza terimala gaseseetuka okugyako tauba ya ayuha alladhina amanu tuubu ila llahi taubatan nasuha. Abangi mu abakkiriza mwerenyewa Allah olwenenya eyo yeyinza okusesetula olwazi. Amakulu ekinaasesetula olwazi era zeyo ziguleeda. So si oli omuntu akola obwenzi akumpanye atayiminga yawo mwashula essaawa kumi n'ezi njali munumimu n'ennyonta mbu gonna byonna bya bimusanguddeko nedda. Savair amazambi amatono naye nga nako twetaaga okuba nti Allah agatusonyiwa kubanga era obutono obwegatta ate n'obwenka n'olwazi. Obusiraamu tebutukkiriza kunyooma zambi. Omubaka sallallahu alayhi wa sallam yatusigira ekifaananyi ky'omuntu anyooma amazambi ku muntu ava okukola buli kanaku ng'ayita mu kibira n'ajja n'olukulumu n'alusuulaawo nga lwava ava ku mulimu ayita mu kibira n'ayitayo olukulu ki bwayita omwaka lwa lukyali lukulumu okuzijjawo tewetaaga tuleera. N'omuntu anyoomanyooma amazambi bwato agenda n'akanyooma nga katinya nagula naka kumbe bugenda kukola ki bwetuuma ekivaamu nga gunene nga gwenkanankana neriri. Sa Allah tunyweze ya rabbi.